Abakungu bazibeta mu kuziika Munnakatemba Dick Kitambi Nadduli agalamiziddwa ku bijja by'abajjajjaabe e Namulonge ekisangibwa mu disitulikiti y'e Wakiso. Omuweereza mukulu Geoffrey Kyeyune Obweka w'Empeeya akulembeddemu okusabira omubiri gw'omugenzi ng'akuutidde abayimbi ssaako ne Bannakatemba bulijjo obutasuula Katonda muguluka nga kino kiyinza okubaviirako okusuba empeera y'eggulu. Ndalawo okwala kwa Katonda n'okujjuzibwa okw'amaanyi ag'Omwoyo atuukiriza okwagala kwe kuyatuwe ya mwana we Kristo Yesu. Bakira buli mukungu bazatuuka nga weebwa ekyokulya era abamu olukuse ne bagenda ku jjinja ne batandika okuvuga gogolo. Ate abalala ebyokuziika babivuddeko ne batandika okutunuulira bakazanyirizi Taata Saamu ne Maama Saamu nga baagala okwekubya nabo obuserefi. Abala bagenze ku malalo g'omugenzi Dennis Rakura Mpimba ng'ono yali producer wa nnyimba era ng'ali mutabani w'omugenzi Kitambirike nga yafa ku ntandikwa y'omwaka oguwedde. Kyokka abakungu bazi kibaweddeko bwe bayise nnamwandu ku muzindaalo okuganzika ekimuli ku ssanduuko ya bba n'atajja kyokka bamuyise okubaako by'ayogera n'avaayo. Nze nebaza Mukama olw'obulamu bwa Kitambirike. Abamu ku bamulekwa baziriise era nga tebaziise. Omugenzi Nadduli yalabikira mu nnyimba z'abayimbi ez'enjawulo kyokka nga bano bonna tebalabiseeko. Bannakatemba babadde azannya nabo emizannyo nga bakulembeddwamu Hajja Shiraf Ssemwogerere boogedde ku mugenzi era ne batendereza obuntu bulamu n'enkolagana gye babadde nayo. Bingi byenjagalumbe nanyumiruta emyaka abiri abadde mukwano gwange yafuuka muganda gwange. Oluvannyuma basitudde essanduuko y'omugenzi okwolekera e Magombe ku ssaawa 10 ez'olweggulo. Kitambirike yafa ku lwakusatulwa ssabbiiti eno mu ddwaliro ekiruddu nga yamala ssabbiiti bbiri ng'alumizibwa omutwe. Kitalo nnyo kitalo ddala ekya Dick Kitambirike. Tuvuddeko mu kaseera kano gwe twadde tusuubira naye ng'omulimu agukoze. Nazannya kikwabanga, nazannya lubaale mbeera, nazannya abasanga abasa. Godfrey Katongole yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.